eddagala lino fuba nnyo omwami aleme kusooka ddikola, ate naawe omwami fuba nnyo mukyalawo oba girlfriend we aleme kusooka ddikola, kuba asooka ddikola yagenda okuba omuwanguzi. Zino baziyita ntuntunu era ffenna twaziryako mu buto ne mu butale eyo gye ziri. Osobola okuyitayo oba n'otuma owa booda n'akuleetera entuntunu zino n'olyoka owulira ekigenda okuvuzijja. Zirina okuba entuntunu 2. Okitegedde nkiddamu, zirina okuba entuntunu 2. We tumaliriza okufuna entuntunu 2 tufuneyo entangawuzi gye basekudde obusekuzi mweziri era eyo mu butale. Bwe tumaliriza tufuneyo mudalasini naye nga bamusedde ng'alinga nsaano ya kawunga. Bwe tumaliriza tufuneyo enkoko weemaamirira. Bwe tumaliriza awo tufuneyo akatambaala akeeru. Kakati yenna asooka ogenda kufuna enviiri ze ez'ebitundu ebyekyama. W'omaliriza okufuna enviiri ez'ebitundu ebyekyama, ebintu ebyo byonna obiteeke wamu ng'osaliddemu enjala zo ku mikono ne ku bigere. Kakati waaba musajja nga bw'ogenda okukolako, funa olupapula. Olupapula mbagambye olutaliimu misiitaaze bw'ogenda okukozesa. Ofuna olupapula nga lweru bwe tukutuku. Toteekamu zino ez'omu bitabo simanyi black book. Kozesa zino empapula zino ezitaliiko wadde akasaze. Owandiikemu amannya ge waba musajja. Naawe oba musajja ng'ogenda kola ku mukyala, naawe wandiikamu amannya go. Oteeke mu katambaala ebintu ebyo obyokye bulungi bisiriire. Tugenda kuyoola vvu, naye wano mu kuyoola laamiriza ng'omuyita amanya ng'omugamba otyali eti nakijoba. Ebbanga ly'omaze nga nkukwanidde ebbanga nga tojjangako wange, tojjangako kusulako wange, buli kimu nkikoze naye tojja wange. Ke kaseera nkukoowoola nga mpita mu ntuntunu zino nga bwe ziranda ne zibeera n'omukka munda. Okitegedde n'eddagala eddala. Waaba muvubuka era naawe oyogere kye kimu era naawe olaamirize ng'omukka bwe gugendayo. Bw'omaliriza ebintu bino ogenda biteeka mu mazzi gonna, oba ga ttaapu weekulukutira, oba bowahoolo, oba mazzi ga mwalo, oba luzzi. Ogenda oteekamu akatambaala ako mugabe nti nkunnyogereza wano era ogenda kunnyogogeranga mu kifuba kyange. Njagala ompe ondabirire.